Omuyimbi Faino akubidwa ekintu ekitannategeerekeka ku mutwe era gwonna gwadise breaking news era nga alina eddwaliro erimu lyalimu essaawa eno w'olabira vidiyo eno. Omuyimbi ono yakuyimbira akayimba akabadde ka trending emabegako awo akaccece saabimanya n'ennyimba endala nnyingi nnyo naye nga bwe twewogerera alina eddwaliro waali akubiddwa bubinyo ku mutwe. Kigambibwa babadde n'okusikaŋŋana omuguwa era nga mu mbeera eyo mwakubiddwa. Omuyimbi ono yavaayo mu biseera olimbenga lwa ku breaking through n'ategeeza nti buli waakola hiti y'oluyimba n'abanga akomawo ku market agwa ku bizibu bingi omuli okumubbako amasimu, omuli okubbaza akawunti ze okuli eza YouTube, Facebook, TikTok, ebintu ebyo biba bimubbako. Buli wabanga atuuka ku success ye agwa ku bizibu bingi nnyo nnyini ddala. So tetumanyi oba kino kye kimu ku bintu ebimulundo naye nga w'olabira vidiyo eno omuyimbi the Faino agudde ku kikambwe era ng'akubiddwa obunnyo omutwe gwonna gwatise. Vidiyo tugitadde mu black and white olw'ebifaananyi ebimu ebitayinza kubanga bikkirizibwa okuyita ku mukutu guno ogwa YouTube. Oli ku Express 1 kw'osinzidde okubanga olabira vidiyo eno. Sharinga vidiyo, subscribinga, likinga, sharinga naye ng'embeera yo bwetyo bw'eri for now. Tugaba twongera okuba nga tugoberera story eno tumanyi what really exactly happened. Nga bw'olengera omutwe awo gubadde gukubibwamu oba ddagala lisobole okukendeeza ku bulumi oba badde bagenda kutunga simanyi naye nga kyekyo ky'olengera ddala awo nga bw'okiraba. Ebifaananyi bitisaamu tutemyemukko katono ako naye ng'embeera yo bwetyo bw'eri. Omuyimbi Faino agudde ku kyokya. Naye nga banne twongera okutegeeza abayimbi abakozeemu ku mannya abalinako emutusi banne mwewale emivuyo, mwewale ddala emivuyo egigenda okukositinga obulamu bwammwe. In this kind of process bino ebintu bwe biti radio mwe yafiira. In this same kind process ebintu bifaanako bwe biti AK47 yafiira mu bino. N'omuyimbi omu awo yafumitibwa ekiso mu bbaala ne bagamba mbu Rabadaba yali akimufumise. In this kind emizannyo gino banne muwale nnyo ebintu bino ebirisikinga obulamu bwammwe. Your assets yourselves mubeezawo abantu bangi muli capital eri abantu abamu. Kati ng'ono Faino he's a writer akola production alina n'abalala abamulyako abamuliko. So mwegendeezenga nnyo ebintu bino mukuumenga obulamu bwammwe bwenga number one priority. Buli wobeeranga n'obulamu obulungi manyi ogenda kubeera successful, ogenda kufuna love ate most importantly ogenda kufuna ssente. So mwewale ebintu nga bino ebireeta risk ku bulamu bwammwe.